waliwo ekigambo kuteekateeka. Planning. Mu kitabo kyaffe Amaanyi g'obuntu mulimu empaji omukaaga ezikusobozesa okuteekateeka obulungi mu nsi n'okutuuka ku by'oyagala. Mu mpaji ezo omukaaga mulimu empaji ey'okusatu gye twayita ey'okuteekateeka. Okuteekateeka mu Lungereza kye bayita planning. Okuteekateeka kwe kutandika okulowooza ku bigenda okukolebwa leero nga bigenderera okubaako ebivaamu. Ebikolwa byo leero, kwe kuteekateeka ebikolwa byo leero ng'oluubirira okuyambibwa bibeere nga biyina kye bigoberera. Ekyo kye bigoberera ng'olina ky'osuubira okulaba oba okuvaamu. Mu kuteekateeka mulimu okutegeka. Okutegeka ebintu eby'enjawulo omuli ebikolwa n'ebintu byonna by'ogenda okukola n'okukuŋŋaanya amaanyi go n'ogatunuuliza ebyo by'oteeseteese n'osobola okutambula. Mu kino mulimu n'enjogera egamba nti bw'olemererwa okuteekateeka oba oteekateeka okulemererwa. Bw'olemererwa okuteekateeka oba oteekateeka okulemererwa. Ebiseera bye tulimu bikalubamu, naye nga bwe mbabuulira bulijjo nti ebiseera ebizibu bitujjukiza ebiseera ebizibu ebyo ebyaliwo bye tuzze tuyitamu. Ekitegeeza ng'omuntu yeetaaga amagezi ge gamu, obuntu bwe bumu obwamusobozesa okuyita mu biseera biri ebizibu era nga bwe busobola okumuyisa mu biseera bino. Naye bino si bya magero ng'abangi bwe balowooza nti okeera ku makya n'otomera ekyamagero. Katonda yennyini nga bwe batulaga mu byawandiikibwa yalina obusobozi, kubanga entandikwa si ye yamutandika wabula ye yatandika n'entandikwa. Naye ye kennyini yalina okukola ennaku mukaaga, yakola ennaku mukaaga. So ye nga nannyini buyinza kyalibadde nti mu birowoozo obulowoozo mu sekonda emu yalibadde ensi yonna agitonze ng'agimaliriza. Naye ye nkusinziira nga bwe batulaga ennaku mukaaga ng'akola, ng'ayawula kino, ng'akola kino, ng'atonda kino, ng'atereeza kino. Ekitegeeza nti yalina n'enteekateeka gye yali agoberera mu nnaku ezo ng'akimanyi nti oluvannyuma lw'ennaku mukaaga bino bye njagala n'aba mmaze oba mmaliriza okubiteeka mu nkola. Kale mu nsi ne kye tuyita ekyamagero wabaawo obuteeketeeke obubeerawo ng'ekyamagero ekyo tekinnabaawo. Emabegako eri twabagamba nti endaba ye ey'ebintu n'obusobozi bw'obwongo bwo okukolerera n'okusitula ekyo ky'oba okkiririzaamu kikulu,
nti nebwo ogenda n'ofukamira n'osaba Katonda n'omugamba mpa kino ng'omaze okukimusaba era ng'okkiriza nti okitutte ozzeeyo nakyo obwongo buteekwa okuba nga bulina obusobozi okusitula obuzito bw'okukkiriza okwo ekyo ky'osabidde osobole okukiteeka mu nkola okifune kubanga bw'oba omaze okukisabira n'okikkiriza nti okitutte kikyo kitegeeza kikyo naye okukifuulira ddala ekikyo mu mikono gyo olina okukikolerera okiteeke mu nkola kwe kwetikka omusalaba gwakyo. Tulaba mu byawandiikibwa nti bali bwe yabajja e Misiri ng'abatwala mu nsi gye yabasuubiza waliwo ekkubo ery'okumpi. Ekkubo eryo ery'okumpi lyali terisussa nnaku 40 ng'oli ne bw'aba munafu ng'akedde kutambula mu nnaku 40 yali asobola okuba ng'atuuse mu nsi ensuubize. Ekyennaku ekkubo eryo ery'okumpi ate lyali liyita wakati mu balabe baabwe. Ye n'alowoozaamu n'agamba nti abantu bano bwe banaasisinkana okuwakanyizibwa n'okulwanyisibwa baalikyusa endowooza yaabwe ne baddayo mu buddu. Ekitegeeza nti embeera ne bw'eba mbi omuntu gy'abaddemu nga mbi buli lwalowooza ku kugenda mu maaso naye nga w'ateekwa okuyita waliwo okusoomooza kw'amaanyi ajulirira obuddu. Ne bwe baba bamusuubizza nti oluvannyuma lw'okuyita awo emitala eri waliyo obuwanguzi naye nga w'agenda okuyita waliwo okuwakanyizibwa okulwanyisibwa n'okusoomooza kungi omuntu omutonde ajulirira okubeera mu buddu. Era omuntu asobola okubeera mu buddu ebbanga lyonna ery'obulamu bwe kevuna kibanga obuddu obwo abumanyiira ne bufuuka ekitundu ku ye n'amanyiira ekyo ekitono n'okukaluubirizibwa okubaawo. N'ekiba kimukutte tekitegeeza nti aba tasobola kuva mu buddu obwo aba asobolera ddala bulungi nnyo okuva mu buddu obwo wabula ekigaana kimu endowooza y'omuntu oyo esobola okumufuukira omuziziko eri enkyukakyuka eyo gy'aba ayagala. Kyava agamba nti abantu bano bwenna abaleka ne bayita mu kkubo ery'okumpi ne basisinkana okusoomoozebwa n'okulwanyisibwa abalabe baabwe bajja kuddayo mu buddu. Kale olugendo olutasukka nnaku 30 n'alubatambuza emyaka 40 naye ng'akimanyi eno gyali bayisa tebalisobola kukyuka kudda mabega bwe balisisinkana ebizibu mu maaso anti bwe yamala okubabuusa ennyanja baali tebakyasobola kuddamu kudda mabega kuddayo. Ebizibu ne bwe byabanga bifaanana bitya n'abaajuliriranga mu bwongo bwabwe okuddayo baabanga tebakyasobola kuddayo. Omuntu agenda mu maaso omuntu akyusa obulamu y'oyo atakyalina wawadda. Era ebiseera ebisinga bw'otunda mu bulamu bwo ebintu ebisinga by'otuuseeko obituuseeko kubanga tewabadde kyakukola kirala naye buli lw'obeera n'ebyokukola ebirala bisatu kino ekisooka ky'okutte tekiba na makulu kubanga obeera okikola naye oba olowooza ku kiri ne bw'osisinkana okusoomooza kutono ne kukukangamu okivaako n'okwata ekirala. Kye bayita ekyamagero kiri mu bwongo bw'omuntu n'obusobozi bwabwo okusitula ekyo ky'abakkiririzaamu era kyakkiriza nti asabye era kino kankibawe ng'ekyewuunyo. Ebintu byonna by'oteekwa okuba mu nsi obiraba mu bwongo bwo bw'oba nga tokirabangako mu bwongo bwo tekiriimu mu buyite bwo n'olugendo lw'obulamu bwo tekiriimu. Bw'oba nga tolowoozaako awo w'oli tolowoozangako kubeera ku radio tekiriimu naye bw'oba wakirowoozaako ne kijjako mu birowoozo byo nga tewali akitaddemu ne kijja kitegeeza kikyo mu lugendo lw'obulamu bwo mwekiri
wabulo ina kuchikolelera bubanga tolowoza nko kukulembera district yeyo mozaalwa nga techijanga ko mu buyite bwo mu bwongobo ne mukulowoza ku techirimu ogenda kaka mchikake naye bwo banga bulwo tulao obaddo chiwulira erango okiraba echo chowulira erango okirowoza ko erango okiraba kabonera akenku kunala akakutegeeza ndi echo chicho wabula okusobola okutambula okuva wano emmengo otuke Entebbe oteekwa okuba n'enteekateeka n'enteekateeka eyo ogikola ng'omaliriza okulaba olugendo olwo nga tonnalutambula fa abantu Katonda yatuwa ekintu ekyenkizo bw'oba ova wano ng'ogenda e Nairobi osobola n'okuyita mu lugendo olwo naye ng'oluyitamu mu bw'omwoyo n'oluyitamu nga tonnaba na kulutambula n'olulowoozaako lwonna n'olulaba n'olaba n'ebyonookola mu kkubo ekyo Katonda yakituwa kakati oluvannyuma lw'okulaba ekyo n'okomawo w'oli wano mu bw'obuntu bwo olw'oggyeeyo omwoyo eri mu lugendo n'otandika okukola enteekateeka ng'osinziira ku ekyo ky'olabye mu lugendo lwo kino kiringa omusizi w'ebifaananyi w'ebyokulabirako bingi kino kiringa omusizi w'ebifaananyi bw'aba tannatandika kusiiga kifaananyi ekifaananyi ky'aba agenda okuteeka ku lupapula aba yakifunye edda mu bwongo era kyonna kiba kiwedde buli lw'aba asiiga tasiiga ng'agenderera oba ng'agoberera kino ky'asiiga ku lupapula asiiga agoberera kiri ekisiige ekiri mu ye munda ekyawedde edda bw'amala okulaba ekifaananyi ky'amasengere mu ye n'alyoka atandika okukuŋŋaanya brush ezigenda okusiiga n'akuŋŋaanya canvas kwagenda okusiiga n'ategeka akatebe ke kwagenda okutuula n'aleeta paint gwagenda okukozesa n'atandika ebikolwa ebyo byonna byakola abaabikola mu kuteekerateekera kiri kyamaliriza okulaba mu ye nga kiwedde ekyo kye bayita okuteekateeka tosobola kukeera bukeezi n'ogamba kati nteekateeka oteekateeka ki ky'olabye oteekerateekera ekyo ekirowoozo ekizze mu ggwe ky'ofunye mu ggwe era okola enteekateeka okusinziira ku ky'olabye ky'ova olaba obuzito bw'enteekateeka businziira ku buzito bw'ekyo ekyalengerwa obusukkulumu n'amaanyi g'enteekateeka n'obuseere bw'enteekateeka bisinziira ku busukkulumu amaanyi n'obuseere bw'ebyo ebyalabwa ng'omuntu tannaba kuteekateeka njagala kukubuuza kibuuzo enteekateeka yo eri ki ku kiddako wonna w'oli awo enteekateeka yo eri ki ey'obulamu bwo kiki ekiddako leero kiki ekiddako enkya bwe weetunuulira mu myaka etaano okuva kati onooba ofaanana otya tosinziiranga ku ky'olaba ebweru w'obulamu bwo n'oteekateeka sinziira ku ky'olaba munda w'obulamu bwo oteeketeeke wabula bw'oba oteekateeka newankubadde osinziira ku ky'olengedde munda mu ggwe wabula otunuulira ebiri ebweru w'obulamu bwo n'omanya butya bw'ogenda okubiyitamu n'okubivuunuka n'okubikozesa ng'omukisa okusobola okutuuka ku kiri kye walaba tosinziira ku nsi bw'efaanana eno aa sinziira ku ki ky'oyagala munda mu ggwe kubanga ensi nga bwe mugiraba ne bw'ekaluba etya n'efuuka ejjinja teri kitakoma wansi w'enjuba ne bw'eguma etya ne bw'esoomooza etya wansi w'enjuba wano wetutudde tewali kitakoma anti buli ekitandika kabonero akategeeza nti kiyina enkomerero sa ate buli nkomerero kabonero akalanga entandikwa empya ng'omuntu bw'azaalwa
olunaku lwazaaliddwa mukimanyirawo nti olunaku lujja kukyafe. Dwaki? Kubanga entandikwa eranga enkomerero, ate n'enkomerero eranga entandikwa empya. Kale bw'oteekateeka ng'osinziira ku biri ebweru w'obulamu bwo, okola ensobi nnyingi anti oba ovugwi bwansi. Naye bw'oba oteekateeka, oteekateeka okusinziira ku ki kye walaba mu ndamu ggwe era ky'ogoberera. So bw'oba oteekateeka ng'osinziira ku ekyo kye walaba, tekikugaana kutunuulira biri bweru wa bulamu bwo ebisobola okulemesa. Tubeera n'ebintu bina. Bano abaasoma ba John mu kuteekateeka babiyita SWOT analysis. Kuliko sa oba S, wa W, O, nekubeerako ne ta T. S etegeeza maanyi go bw'oba oteekateeka, strength. Bw'oba oyagala okutandika omulimu gwonna, osooka ne weebuuza amaanyi gange gali ludda wa, n'osooka owandiika amaanyi gonna g'olina. W eraga bunafu, weaknesses. N'owandiika obunafu bwange buli ludda wa, tutandikira ku maanyi. N'okwata olupapula lw'okubiri n'owandiika obunafu bwange buli wa, nti newankubadde njagala kwetaba mu misinde nti amaanyi gange gali wandwawo okukoowa, obunafu bwange buli wa, neegayaaza. N'ogenda ku O eyogera ku mikisa. Emikisa egiriwo egineetoolodde giriwa. Mikisa ki egiriwo? Bw'otunuulira emikisa n'omanya nti nkozesa ntya emikisa gino nga nnyimiridde mu maanyi gange okuvvuunuka okusoomooza oba obunafu bwange, nsobole okwaŋŋanga ebyo ebitiisatiisa emikisa gyange yetti, threats, biki ebiyinza okulemesa emikisa gyange. Buno obunafu buba bubwo, buba bwa munda, n'amaanyi gaba ga munda. Emikisa gibeera bweru n'okulemesebwa kubeera bweru, by'ebintu bina. Otunuulira amaanyi go n'obunafu, n'olengera emikisa n'ebiyinza okulemesa emikisa. Kati n'oddira obunafu bwo buno n'obubikka ng'okozesa amaanyi go okutunuulira emikisa gino, naye nga weeteekerateekera ebiyinza okuyimirira mu kkubo lyo, kye bayita okuteekateeka. Yali Dwight D. Eisenhower, yali mukulembeze wa America. Yagamba nti plans are nothing and plans are everything. Okuteekateeka ye kamala byonna. Okuteekateeka ye kamala byonna. Tewaliwo gw'ogenda kuva mu bulamu bw'olimu kati odde mu bulamu bw'oyagala, tewaliwo kyamagero ekyo. Ne bw'onookisabira n'okyetikka n'otambula nakyo n'ogenda nakyo, nkukakasa amazima awatali kwetikka musalaba gwakyo, naye ng'omusalaba ogwo gugoberera enteekateeka gy'olina. Okuteekateeka kwaffe okutuukiriza kwa Katonda. Kaakati ggwe bw'oŋŋamba nti Katonda agenda kutuukiriza butuukiriza awatali kuteekateeka kwo, era bw'ogenda mu kiseera eky'okusaba oyanjula nteekateeka ki gy'oyagala eweebwe omukisa? Kiki ky'omanyi ekiddako mu bulamu bwo leero? Kiki ky'ogoberera okeesalukya ng'enkoko y'abatamiivu? Oba waliwo enteekateeka gy'ozuukukiddeko gy'ogenda okugoberera mu lwaleero? Oba bagenda kukusanga busanzi ensi ekutambuze? Ogenda kugoberera ki? Bino bye twogedde wano, by'owulidde mu nsi ne by'olabye, oba ogenda kugoberera ekyo ky'onoonya ng'okola enteekateeka yaakyo buli lunaku? Bino bye tukola wano bikuyambako buyambi okukutegeeza nti ekkubo ly'okutta ettuufu, naye tosobola kugenda mu maaso
okujja kongo lina enteekateeka nungamu jogoberera. So enteekateeka eno tewandikiddwa mu jinja. Buli kiseera oluvannyuma lw'ekiseera nga tutambudde omwezi gumu ebiri, twakola enteekateeka ya mwaka mulamba emyezi 12. Ezoba 12. Tukomawo ne tugamba nti oluvannyuma lw'ezooba nga 3. Tuddamu okutunuulira enteekateeka yaffe okulaba biki ebikyuse mu nsi, ebiyinza threats, ebikiyinza okulemesa enteekateeka yaffe. Mikisa ky'emipya egizeewo, amaanyi gaffe galiwa ge tukozesa, obunafu bwaffe buno tubuvuunuka tutya nga tukozesa amaanyi gaffe okutunuulira kiri kye tunoonya. Ng'ogenda okusaba olwaleero n'olwenkya, totwalayo ngalo nkalu. Togenda ng'ogenze kusaba byamagero. Ne gw'ogenze okusaba yalina enteekateeka gye yagoberera ennaku 7. N'amanya nti 6 ze nja okukola, 7 nja kuwummula. Genda n'enteekateeka, ojanjule maaso ga mukamaawo, omugambe nti Mukama Katonda wange, watugamba nti okuteekateeka kwaffe naye okutuukiriza kunaabanga kuko, n'otusuubiza nti onoowa omukisa emirimu gy'emikono gyaffe. Enteekateeka y'omulimu oba y'emirimu gy'emikono gyange yiino ngireese giwe omukisa. Kwe kugenda mu maaso, ebiseera bye tulimu bikaluba. Okubiyitamu kikwetaagisa okuba ng'oli mugenderevu mu buli kintu kyonna ky'okola. Okubiyitamu kikwetaagisa okuba n'enteekateeka ekuyisa mu biseera bino, kubanga ensimbi zongera okunaabuuka ate zongera okuba enzibu okufuna. Kati ezo ezizze entono oba ennyingi, nteekateeka ki gy'olina gy'oteekwa okukola okusobola okutuukiriza ekyo ky'olina okutuukiriza? Nkiruddeko ngamba saba nti totandikanga olunaku nga tolina nteekateeka yaalwo. Manya nti nja kubeera wano, nve wano, ndaba ono, nkole kino, ngende wano, ndowooze kino, nkole kino. Naye nga byonna bitudde mu nteekateeka ennene ey'obulamu bwange. Njagala okubeebaza okuwuliriza, njagala okubeebaza okuwaayo ebiseera. Mbasaba mugende ku YouTube, buli lwakutaano akawungeezi wateekebwayo essomo epya. Genda ku YouTube, teka mu Simon Ssenkaayi Foundation, subscribe.